okutandikira mu saza kya Dondo eyali omukulembeze w'ekibiina kya Forum for Democratic Change kano Dr. Wale ni Kizza Besigye Kifefe wamu ne munnabyafuzi omulala Samuel Waluta Lubega Mukaaku bakkiriziddwa okweyimirirwa ku kakalu ak'ensimbi eza Uganda obukadde bubiri n'ekitundu nga omulamuzi omukulu wa kkooti ya Buganda Road Dr. Dagala Singiza abakkiriza okweyimirirwa. Bano basabye okweyimirirwa naye nga bazze bakikola enfunda eziwerako naye nga ku luno bano abakiikiriddwa bannamateeka baabwe abakulembeddwa mu Samuel Muyizi Mulindwa ne Ivan Bwowe Kakungulu baleese aba babadde beeteeseteese obulungi okubeeyimirira okuli omumyuka wa Loodimeeya wa Kampala Doline Nyanjula mumbaka Palamenti owa Kitigumu Dennis Onekariti Harold Kaija Saba Wandiisi owa Forum for Democratic Change yali omubaka wa Palamenti Roland Mugume era nga bano babalagidde buli omwawe ya kakalu kansimbi emitwalo gya Uganda 50. Munnamulaye omulamuzi Dr. Singiza ngono gye buvuddeko yakuzibwa okutuuka ku ddala eryakola ng'omulamuzi wa kkooti enkulu annyonnyodde nti yadde nga Besigye ne Mukaaku babadde baagala bateewe bakkirizibwa okweyimirirwa awatali kubasaba kakalu kansimbi naye kino abadde tayinza kukikola kubanga abadde tayinza kuwakanya mbeera ya kkooti enkulu mwetambuliza emirimu gyayo. Ono alagidde bano ababiri nti bajja kukomawo mu kkooti ng'ennaku z'omwezi abiri mu mwenda omwezi guno ogw'omusanvu omusango gwabwe lwe gunaddamu okusomebwa nga gwekuusa ku kukuma mu bantu omuliro era nga kigambibwa nti omusango ogwo baaguzza 14 omwezi oguyise ogw'omukaaga nga basinziira mu kikubo shauli yaako mu kibuga ekikulu Kampala. Kigambibwa nti ababiri bano Besigye ne Mukaaku nti awatali nsonga yonna matiza baakuba olukungaana olumenya amateeka g'ensi eno era nga basinziira mu lukungaana olwo mu kibuga Kampala wakati ne bakuma mu bantu omuliro nga babagamba nti kisaanidde beeyiwe ku nguudo beekalakaasa olw'ebbeeyi y'ebintu eyongedde okwekanama nga bakimanyidde ddala nti ebigambo byabwe biyinza okuleetawo obutabanguko mu kibuga wamu ne Uganda n'okwonoona ebintu bya bannansi. Olunaku lw'eggulo omulamuzi wa kkooti enkulu Tadeo Asimwe yaganye okukkiriza Dr. Besigye ne Waluta Mukaaku okweyimirirwa n'abawa amagezi nti baddeyo mu kkooti ya Buganda Road nabo kye baakoze ne baddamu basabe ne basaba buto okweyimirirwa ekibakkiriziddwa olwaleero. Munnamateeka wa Dr. Besigye Samuel Muyizi Mulindwa namula y'abalamuzi agisanyukidde n'agamba nti kati bali mu kukola ku mpapula z'abana ababiri okulaba nga baddamu okulya obutaala olwaleero luno. Yo kkooti enkulu yagobye okusaba kwaffe okw'okweyimirirwa kw'abawadde ng'egamba nti nno twandizzeeyo mu kkooti ento ne tumalayo emitendera gyonna egy'okweyimirirwa bwe kiba kyetaagisiza tuddeyo mu kkooti enkulu era ne tukomawo obunnambiro mu kkooti eno ento before Chief Magistrate Dr. Singiza Douglas. Bwe tukomyewo ne tusaba okweyimirira bupya era tufunye omukisa kikooti eno ekkirizo okusaba kwaffe n'esazaamu ekiragiro kya grade 1 Asumani eya Mabel baklansi baffe. Amateeka tegagaana kwogera ku bigenda maaso musango kubeera eddembe because these are public court. Era mu saza kya Dondo alipoota ey'akakiiko ak'ebyobulamu ku kitebe ky'eggombolola ey'Lubaga ekubye ebituli mu nzirukanya y'eddwaliro ery'ekitebi eraze nti bano abaayo balagajjalidde nnyo eddembe ly'abakyala abazaala nga n'abamu batuuka n'okuzaalira ku misubaawa olw'amasannyalaze agavaavaako mu ddwaliro lino. Alipoota eno eraga nti n'eddwaliro funda nnyo obwenkanidde awo ambyulensi nfunga teriina na genereeta nga kiviirako abasawo n'abalwadde okusoomoozebwa ennyo. Alipoota eno eyanjuddwa olukiiko lw'eggombolola y'e Lubaga era olukiiko lusazeewo okuwandiikira KCCM bwangu ebeeko kyekola ku mbeera embi gye lirimu. Nnyini ntebe w'akakiiko ak'ebyobulamu ku ggombolola y'e Lubaga Agnes Namakula Kawuki agambye nti eddwaliro lino lyetaaga okuddaabirizibwa mu bwangu ennyo. Abakyala abazaala n'abali embuto we banywera eddagala wasobola okugaziwa. Ekyokubiri ambulance kyafuukanga kimotoka ekitwala emigaati. Temulimu oxygen, temulimu kintu kyonna kiraga nti eno motoka ya emergency ereetaasa bulamu. N'ekirala abasawo abakola ku bakyala baffe abazito batono. Osanga omukyala omu nga layini y'abakyala abalinze mpitirivu. Kati tusabye nga tuyita mu KCCA nti abantu abo bongezebwe ku nnamba yaabwe. Tusosenge auto abakoze abasawo bajja bakole mu ddwaliro ne ba interns nabo bongezebweko babere nga bayamba ku bakyala bano kubanga omukyala ave waka ku makya n'ajja okunywa eddagala n'avaawo saa 10 ate ng'ali lubuto.
akakiiko k'ebyobulamu kabadde kayambibwako ekitongole ekirwanirira abakyala ekya White Ribbon Alliance era Herman Nsinda ayogerera ekitongole kino awanjagidde KCCAF ku malwaliro gaayo. Abannaffe abakulembeze ba Lubaga ba kansala tubadde tubasupportinga okulaba nga basindika ebintu bino okulaba nga kanso esalawo bisobola okubanga bikolwako. Tuli basanyufu okuba nti nno basazeewo nti eddwaliro ly'ekitebi eribadde ku Health Center 3 lidde ku Health Center 4. Ekyo kitegeeza nti omuwendo gw'abasawo gujja kweyongerako mu ddwaliro, ebizimbe bijja kweyongerako, ebikozesebwa byeyongereko, ate n'empeereza esobole okubanga omutindo gweyongerako. Ate musaza Busira abakiise b'eggombolola ya Mumyuka Wakiso baagala gavumenti ya kuno ejjewo ekitongole ekigaba emirimu ku mitendera gya disitulikiti ekya procurement nti kino kye kiviirako emirimu mu disitulikiti ez'enjawulo okutambula obubi olw'enguzi ekijjuddemu. Bano bagamba nti ekitongole kino ku disitulikiti ya Wakiso kiviirako n'okugaba ttenda mu kampuni ezizimba ebizimbe n'enguudo nga za kibogwe ne bamala geekolera. Bakansala mu kitundu kino babadde mu kulambula n'okulondoola emirimu egya gavumenti egy'enjawulo omubadde ebizimbe by'amasomero, amalwaliro, eby'amazzi n'ebirala era bagambye nti tebikyawangaala nga bwe byali ng'edda. Waliwo amawulire agafuluma nga gagamba sub-county project ba gavumenti etekamu sente nnyingi ate nga ku ground tezirabika. Nabukalu ekyamazima bo batugamba nti baawaayo obukadde 5 okusimba essomero lye Nabukalu, naye in actual sense tutuuse ku ssomero nga bo batugamba obukadde baabawa 10,300 ate era nga tebunnaba kuggwaayo kuba n'essomero terinnaba kuggwa. Nache yunanyonyode nti omuggalo kyekimu ku ebyo ebyasinga okulemesa okulondoola pulojekiti ezimu. Monitoring ono yali wakubaawo wiiki ewedde naye ne tufuna ebitusoomooza ne meetings nga nyingi ez'enjawulo ne tubeera nga tetwazze kuba emabegakaawo engeri gye tubadde mu lockdown ey'amasomero ezimu monitoring ez'amasomero tezaakolebwa naye nga kati ng'abaana bwe bazzeemu ng'era bali mu kusoma tusazeewo ne tujja okukola monitoring ono. Musaza Mahogola poliisi esemba buli etandise okunoonyereza n'okuwenja abazigu abasuze nga batigomya wamu n'okunyaga abatuuze b'ebukulula mu ggombolola y'e Mateete mu disitulikiti y'esemba bule. Omusasi waffe omulangira Jimmy Ssekabiito y'alina ebikira ku bino. Abazigu bano abagambibwa okubanga baabadde balina emiggo wamu n'ebijambiya basoose okusuula 7 ne banyagulula abantu abawezeeko olw'oluvannyuma ne batandika okuyingirira n'okumenya ennyumba z'abantu. Muzimu ku nnyumba ze bamenye ne bayingirira ye yaziwa Ronald nga bwe baamuyingiridde baamusibye nga beeyambisa emiguwa kandooya ne bamugatta ne mukyala we olwo ne bababbako pikipiki yaabwe boxa namba UFQ 613S gye babadde baakagula okumala ennaku 2. Owamawulire w'omuluka akayunga musi Augustine agambye nti n'ebintu by'omu nnyumba bonna baabisibe ne babitwala era nga Yezu awamu ne mukyala we balabiddwa ku makya baliraana baabwe nga waka waabwe waggule era nga bano baabalize ku miguwa. Musisi Augustine amu n'abatuuze ku kitundu kino bawanjagidde poliisi okubawa obukuumi ku kitundu kyabwe naddala nga basaawo kafyu kubanga kati abantu oluvannyuma lw'okukungula emmwanyi bangi balina ensimbi ekitanudde ababbi bano okubalumbagana buli kiseera. Nze Jimeseka Bito kula CBS wano esemba bule. Ate musaza Buddu entiise ebuutikidde abatuuze b'e Kajuna mu ggombolola y'e Buwunga mu disitulikiti y'e Masaka omusajja eyasalibwa ku muguwa ng'agenda kwetuga emyezi ena egiyise ku luno bw'asangiddwa nga yeetuze. Omusasi waffe Tomusange Kayinja y'alina ebisingawo. Entiisa eno eri mu kitundu ekya Kajuna kya Kizone Erosuwanu mu ggombolola y'e Buwunga mu disitulikiti y'e Masaka. Abatuuze bwe bagudde ku mulambo gwa munnaabwe Ssentuuwa George William wa myaka 4 egy'obukulu nga gulengejjera mu kisenge ky'ennyumba ye mwabadde asula nga ne ku mulundi guno okufaananako ne ku luluyi olwasooka lwe baamusala ku muguwa ng'agezaako okwetuga ne ku luno yeetugisizza muguwa gwe yasibye ku mulabba mu nnyumba. Adiria komanda wa Reserve Force owa Masaka District era nga mukessi mu ggombolola y'e Buwunga kya Namukaka ne Bukakata Sergeant Edward Miyanja Kiseka Weka Ijja ategeezezza nti ono yeetuze
yaliko omugagganga yalina dipo ya bia ebwendero sese chokanti sente nezimugwako n'omukazi n'amuddukako nadda mu nyendo omukyala nadda mu nyendo ono ye kwe kukoma webuwunga ng'okuva olwo obulamu tebwaddamu kutereera n'omutwe ne gukyankalana ekyamuviiramu okwagala okwetuga olwasooka kyokka ku olwo ne bamutaasa. Omulambo gwa Sentu wa George William gulabiddwa ku ssaawa nga 5:15 ez'ekiro ekikesezo olwaleero owa Reserve Force ayitibwa Saturday Muweereza nga agusanze gulengejera waggulu mu kisenge mw'abadde asula. Webukeeredde nga poliisi tennaba kujja kusala mulambo guno ku muguwa. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Era nga tukyali mu ssaza Buddu Bugumu lyeyongedde mu nteekateeka ez'emisinde e Kalungu ng'abantu ba Ssaabasajja Kabaka bajjumbira okugula emijoozi egy'emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka egy'oku Ssande. Omusasi waffe Nsubuga Muzafalu y'alina ebikirawo. Katabalwa Nsimbe Vincent ono nga mwami wa Kabaka atwala eggombolola eno yamumyuka Kalungu ategeezezza nti mu kiseera kino enteekateeka ziwedde ng'abantu b'empologoma abataagende mu lubiri babateereddewo enteekateeka ey'okuddukira mu kitundu kino. Nsimbe Vincent agambye nti bagenda kuddukira mu Town Council eno ye Kalungu nga bano bagenda kwetoloola mu kisaawa bakome wano ku muzikiti gw'omu Town Council eno kyokka n'agamba nti bagenda kusooka mu misa beebaza omutonzi. Era ng'omukungu wa yagenda okusembula emisinde wano kugombolola yaffe y'Obwakabaka tugenda kudduka twetoolola ekisaawa tuddeeka sabbale tumalire Kalungu ku muzikiti we tuli. N'olwekyo bannakalungu mwenna mbakowodde mujje twetabe mu kino kubanga nsonga y'amaanyi. Obulwadde bwa Mukenenya tulina obulwanyisa tulabe nti buggwera ddala mu Kalungu. Okusinziira ku bibala ebibaddeyo biraze nti Kalungu yeddirira kalangala mu bulwadde bwa Mukenenya. N'olwekyo nsonga nkulu nnyo Ssaabasajja aba tukwatiddeko ffenna tusitukiremu. Mu mbeera yemu n'aboogezi b'oku mikolo mu disitulikiti y'e Kalungu bongedde amaanyi mu kukunga bannakalungu okugula emijoozi egy'emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka. Sembu ya Abubeka omu ku boogezi b'oku mikolo ab'olulango mu disitulikiti y'e Kalungu asinzidde ku mukolo ogubadde wa Mama Shamira School of Beauty ekyamuliibwa n'akunga abantu b'omutanda okugula emijoozi ekyongedde Bugumu mu nteekateeka z'emisinde egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka mu kitundu kino eky'e Kalungu. Mfunye kwa mauli ya maralago kurambika mkono kunoti ala tunda kits eza mazari wa gavene mwesila mwesili kumbi zisebezi kwa mkono kuno kuruwa mkisa kwa tufunyeti ya bantu banji bali wano bali nzo kufao bazikuzi. Kuruwa CBS Radio yobu jaja Nsubu Gamu Zafaru e Kalungu Mubudu. Musa za maokote yaliko omubaka wa parlamenti omukyalo wa district MPG na kaunde sala temulanda alabudde nti singa government ya kuno tekola mangu ku nsonga za kedima akabasomesa omwendo gw'abayizi abononekera mu byalo gugenda kweyongera okulinnya. Omusasi waffe Patrick Serugo abaddewo ng'okutwa kunkumula. Sala na kaunde agamenti abayizi b'amasomero abatudde waka mu kiseera kino bagenda kutandika okwetamwa ebyokudda ku masomero babiveeko. Songa ate mu kiseera kyekimu n'abazadde abamu bagenda kwetamu embeera n'alabula nti singa tewabaawo kikolebwa mu bwangu mu nsonga z'okweddima kw'abasomesa. Bannayuganda banditandika okuwulira amawulire agakwata ku baana ab'obuwala abagenda okufuna embuto bave mu masomero nga takona abalala abagenda okudda mu kupakasa. Nti era okuddayo ku masomero abamu bajja kusooka kubeegayirira abalala bagaana okuddayo nga bwe gwali mu biseera eby'omuggalo. Sala Nakawunde ngira munabyanjigirizo omukukutivu mu kitundu ekyempigi mu kwogerako ne CBS awadde amagezi abakulu mu government nti bongera okuteesa n'abasomesa mu bwangu okwewala ebizibu eby'abaana okufiirwa ebiseera byabwe eby'omu maaso era n'asaba abasomesa bababuulire ekiseera ekituufu eky'okubongeza ssente. Babagambe tugenda bongeza enkyo oba luli oba luli babeere nga at least waliwo position yetuukiddwako kubanga kati bana amala abasomesa n'abalala bagenda nabo okutandika because it is now the order of the day. Buli muntu alina kwerwanako okusobola okumutunulamu kati baba basomesa ekyabwe kyangu kubanga bangi bw'otunulira bino ebitongole ebirala bo batono era ojja kulabanga bo era batambula mpola naye nga ffe kitunyigiriza nga abazadde kinyigiriza abaana abatudda waka emyaka ebiri nga tebasoma. Kulwa CBS nze Patrick Serugo.
okuda yomu saza Buddu gombola ya Kitanda mu district ye Bukomansimbi edu kilide dwali liri ama kukulu health center 2 eri wadde bitando kutasa banna kazadde ababadde bazalira kutaka omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior katuwe bichirawo edwali liri dukili dwali liri ama kukulu health center 2 ngali liri muku maluwa liru government gete kamwe liko zesebua wadobu ya ambigwa government orusi buwe irabu tono nga egombola Kitanda bali basalawo mu mwaka gw'ebye nsimbi guno gwe twakakuba emabega nti waakiri badduukirire eddwaliro lyabwe ekkulu mu ggombola nga lye lya Kitanda Health Center baligulire ku bitanda bakendeze ku muwendo gw'abalwadde abeebaka wansi kyokka minisitule y'ebyobulamu mu mwaka gwe gumu yadduukiridde amalwaliro e Bukomansimbi bwe yagawadde ebitanda olwo aba Kitanda ne basalawo okukyusa obuufu ebitanda bye baali baguze ate babitwale mu ddwaliro ly'e Makukuru nabo basobole okubayambako bw'abadde awaayo ebitanda ebyo Joseph Kamuli nga ssentebe w'eggombola Kitanda ategeezezza nti mu byobulamu balina okusoomoozebwa kungi omuli okubanga gavumenti eddagala lye basindikira terimala kyokka n'ategeeza nti ate okusoomoozebwa okusingira ddala obukulu kwe kw'abasawo abeebulankanya ku mirimu abalwadde ne batuuka ne ku malwaliro nga tewali babakolako tulina obwetaavu bwe twasanga mu ddwaliro ebiseera bya COVID ng'abakyala n'abalwadde tebalina kifo kimala we bateeka ku bitanda jjanjabi nga weebuli wali bitanda tuka ku ddwaliro nga kujjute kukulaga nti kulina okubeerako abasawo musukaaga n'osanga waliwo omusawo abasawo babiri oyo asabye abakulira ebyobulamu mu disitulikiti eno okuteekawo okulondoola okw'amaanyi eri abakozi baabwe okulaba nga banywerera ku mirimu ku saddest FM ey'obujjajja nantasingwa Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Omukulu w'ekika ky'omutima omusajji omutaka Nakirembeka Injinia Alan Waliggo abuuliridde abazzukulu mu bika eby'enjawulo okufaayo okuwagira ebika byabwe naddala mu mpaka z'emipiira ez'ebika by'Abaganda ezigenda mu maaso kaakano. Jjajja Nakirembeka Injinia Alan Waliggo bino yabyogedde oluvannyuma lw'ekika kye ky'omutima omusajji okuwangula omupiira gwe kyasambye nga gwe gwasookedde ddala bwe kyakubye bazzukulu ba Kayita ab'envubu goolo bbiri ku ŋŋanga kisawe Kawanda. Jjajja Nakirembeka Injinia Alan Waliggo agamba nti singa abazzukulu tebakwasizaako ttiimu za bika byabwe zaakulemererwa okugenda mu maaso era bw'atyo n'awera nti omutima gwakwetikka engabo y'omwaka guno. Era tufunyemu ebyokuyiga bingi nnyo bye tujja okussa mu nkola tulabe nti nno ne stage eddako tugiyitako. Bazzukulu bange mbakunga mujje muwagire ttiimu mujje mu camp nga tutraininga mukwate mukawaliggo mutuweereze ebikozesebwa ate mujje ku mipiira nammwe tuleekaanire wamu ate banze jjajja ndi wano nammwe mbeetaaga mujje mu training abatasobola kujja muweereze ensimbi omuwanika wuuno mumukwasa ekintu mukwate mukawaliggo tugende mu maaso twagala ngabo twagala ki ngabo era tujagifuna wallahi. Omuwanika wa ttiimu y'ekika ky'omutima omusajji yaji Munil Kayanja agambye nti abazzukulu basaanidde bakolere wamu mu kutambuza ebika byabwe naddala mu by'ensimbi. Tubadde n'okusoomoozebwa nti ekiseera kibadde kitono naye tugezezzaako kye tusobola kyonna. Basambi bonna abali gye bali n'abantu bonna abawagizi bonna basembere tube nga twekwata wamu okusobola okuba nga tukola ki nti abasambi baffe basambye bulungi lwakuba nti tubaddemu okusoomoozebwa okusobola okuba nti nno tubakuŋŋaanye wamu. N'olw'ensonga eyo tuli basanyufu nnyo nga ffe era tujja kuteeka mu kyonna ekisoboka. Tuli basanyufu nnyo olw'omupiira guno guwangula era nga jjajjaffe bw'agambye mutuufu tuvudde wala ebintu tebibadde byangu naye tulina obuvumu tujja kuteeka mu kyonna ekisoboka okulaba nga ku mulundi guno tetunyigirwa. Naye kyamulibwa ku disitulikiti ya Kalungu asabye Yedre Nani Kaketo ne Charles Kiwanuka bebatebye goal ez'ekika ky'omutima omusajji nga omutendesi w'ekika kino ya Kimu Nsibambi. Bannaffe amawulire agavudde mbitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku ladiyo ey'obujjajja.